kusinzira ku Uganda lifestyle nga tubaweereza mwebale nnyo okubanga mutugoberera kansuubire mule bulungi mikono gyange mwena gye musinzira mbaguzizaako mwebale nnyo okutubanga mutwekuumirako ndalamusiza nnyo nnyo nnyo. Ok, Beef Organic Jesco Plaza opposite Tax Park ajja kujjanja obulwadde buno obukuluma munda ne wagwe lubere ngoli steady. Kale kakati anabaga omwaka guno bangi bageza okubanga bazimba ennyumba zaabwe naddala abakyala abamu ne babeera successful era batusinza okulabako bakoze kye bakoze bannanjego bastabu oba Ellen Lukoma basobola okubanga bako batuuka okuzimba ennyumba ne zivaayo naye n'omunnanga ate ye ono munnaffe erabika ye ekyagaanyeemuko era ng'ereese ensasage ku kyalo nga ennyumba gye mulabako eyo ennyumba y'omukyala Robin Mweruka ono omukyala mmanyi musomi wa mawulire ku Media House awo yabukedde ono bambi yatandikawo enjoga gadde ennene ng'omukyala era weno gizimba ndoza eramugira structure zaye nakaseke n'agizimba neetuuka mu makati ng'okuzimba okuli okuzibu ndoza neemulemerera n'agiwumuzaamuko emaze akaseera akawerako ng'eri ku stand still. Kati bano banaibabe bafunye obuzibu era balaajanye ne bavaayo ne batabuka ne bagamba nti Robin Mweruka agenda batase ku kyalo amalize ennyumba ye olw'ensonga nti ennyumba efuze ekifulukwa ky'ababbi etereka ababbi babakubira babattirawo olw'ensonga z'ennyumba eyo eri ku kitundu awo. Bagamba nti ekuŋŋaanya abayaga abanywi b'enjaga ababbi abanogozi bonna abakuŋŋaanira mu nnyumba eyo bamwegeredde bamukubira omulanga basaba agende waakiri amalize ennyumba eyo oba agiggale erabike nti bava ku mugono ku buzibu baliko obw'ababbi abalumbye nga bakozesa ennyumba ya Robin Mweruka nga bwe beeguma. Kino nno kyatuukako ne ku sayidi eri ewa SKM nga kataliiwo era ne SKM nga bwe yazimba ennyumba n'eremu okugwa era ennyumba si ennyumba ye yali eddwaliro lya Nushfa jjuzirwa abalamu nga kataliiwo jjukira bwe ennyumba eddwaliro lyafuuka kifulukwa era abanoga okubanga babonaabona because Nushfa yali ekuŋŋaanya abantu ababbi nga bakuŋŋaanira omugo muze gw'abantu singa ennyumba ebeera okumala ekiseera nebeera nga teryagifaako abatalina byakukola oba abakozi b'ebikolobero bagira nyo gikozesa as a shelter. Sometimes osangamu abakwakwatiramu abakyala battiramu bannaabwe basinziira omugulu commissions ez'enjawulo bangi bingi bakolera mu nnyumba eziba teziwedde so ne baana bennakaseke byokubidde omulanga ku mukyala Robin Mweruka abataase ku nsonga z'ennyumba eyita nabakugwa bamukubidde omulanga ng'agamba bambi jangu tuyambe omalize enju otawaliza nti tokubanga omusango kuba okuzimba ennyumba kuzibu abazimba mukimanyi ennyumba zizibu nnyo zakuzimba ozimba ennyumba etuuka ku madinisa awo okugiggala ne kufuukira ekizibu so that is the case. Katukusabire mukyala Robin Mweruka ennyumba bwe n'ogikola tutaase abantu abali ku kyalo ababonaabona olw'ennyumba eyo efuusi tereke oli ababbi awo ennakaseke ya nze waso Emmanuel. We're going to go to the website.